Sanyisa okuddamu okubawuliza bantu bange. Abawuliriza mwenna abaami n'abakyala. Bannayimu mpadde essanyu, mpadde essanyu. Obusimu obwo bwe munkubira bunzizaamu amaanyi. Waliwo omwami yanganya omwatula eri gye sijja mwatula naye. Bambi ampeereza data, bambi weebale. Weebale data oyo gwe. Nkimanyi era omanyi kye kitegeeza okuba nga wasobodde okikola. Kitegeeza kinene nnyo eri omulimu gwaffe guno. Ogw'okusaasaanya okumanya eri abantu baffe. Bannange data oyo kikulu nnyo kubanga gwe nkozesa. Obuntu ne mbu uploadinga ne buba nga busobola okubatuukako eyo gye muli. Manyi, sijja nababuuza nti muli mutya kubanga embeera gye mulimu nkimanyi. Era n'ali obulungi naye tali bulungi kubanga tojja kubeera bulungi ng'olaba muliraanwa wo bambi abonaabona. Adaaga talina kyakulya, alina abaana. Embeera si nnungi kale okutwaliza wamu ate munnaye si wano wokka wazira mu nsi yonna. Embeera kati nkalubo. Kujjako okubakubiriza bannange bw'oba oyina bw'osobola okukwata munno ku mukono bambi mukwateko muyambe. Ako akatono gwe k'olaba ng'akatono k'oba okoze munnange ye gy'ali tekaba katono gwe nga bw'olowooza. Eyali abaddeko awo nga talina kikumi mu nsawo asobola okukitegeera. Nti bw'oba talina kikumi mu nsawo bannange n'omala olonda ekikumi. Kiba kiyitirivu naye nga tekiseera kituuka ng'ekikumi bw'okisanga ne bw'obisanga nga biringa kunywa biyitako buyisi. Ng'olaba tebikukolera makulu. Kale mwebale kwagala mukutu eha azira bannange. Waliwo eyampadde ente bannaye munneebalizeeko yantonedde ente. Ekyo Katonda wange simanyi bwe nnyinza kikugamba naye. Essanyu lye nnina simanyi na bwe nnyinza kuliraga nsi eno. Omuntu n'akuwa ente n'akuteerako n'ebigambo nga biwandiike engeri nga certificate. Teno ngikuwadde. Olw'okunnyamba, olw'okweyisa obulungi, olw'okuba n'amazima, okuba n'empisa. Era nagambye abaana certificate ngenda gikuba ekifaananyi, ngitimbe kwegamba mmanye nti nange ensi empadde certificate olw'okweyisa obulungi. Kale bannaye era mbakubiriza. Toyina ky'ovaako nga weeyisizza bulungi. Toyina ky'ovaako nga teweegasse mu ntalo zitakuzimba. Bannaye toyina ky'ovaako mu nsi muno olw'okukola obulungi. Era bw'okola obulungi otuuka ekiseera ensi n'ekusasula. Olw'ebyo ebirungi by'ozze okola. Ndowooza ogwo omulamwara gwo tujja kufuna olunaku nagwo tugusomeko obulungi omuntu bw'akola. Kubanga ffe abalubaale abantu abali mu nsonga zino tuyina ekizibu. Oli agenda n'asituka n'agenda katugeze n'akuma ekyoto n'ayagala addeyo enkya kikube bwe kuba kukola akole n'atamanya nti kitwalamu obudde. Nze kye nnayiga nti tuyina akawunti ewa Katonda era akawunti yaffe eyo buli kirungi ky'okola kigenda kuli. Era buli kibi ky'okola kigenda kuli. Kati ekiseera kituuka ng'alina okukusasula n'alyoka akugondomulako ekintu n'ogamba yii nakoze eky'okusaanira kino. Ng'olaba toyina ky'amaanyi ky'okoze so nga gw'oba olaba ng'obutono bw'ozze okola bwegasegase ne bukola eky'amaanyi. Ye Katonda n'akwata lumu n'akusasula. Kale munnange yampadde ente. Mpulira nandyagadde nkwogere naye munnange. Kale kankwebalize kuno banne bannamukutu abamumanyi mumunneebaliza era waliwo abamumanyi ababitegeddeko. Waliwo omwami ali ettaka bannange weebale bannaye Hajati weebale akasimu weebalire ddala bannaye mwebale kuwuliriza. Kale mugende mu maaso nga musharinga nga mulikinga omukutu gwaffe guno tweyongere okumanya kubanga gye tukoma okweyongera okumanya n'ensi okutwanguyira. Omulamwa gwa leero guli nti okwezuula. Omulamwa guno tugenda kugutambuza mu biti byonna tusobole okugezaako okubikkirira okuvering okutambuza
okutuuka ku buli nsonda zaagwo, omuntu asobola okubanga asobola okutuula awo ne yeemanya. Kale mulaiking, subscribing, musharing, tambika no katambule, kubanga buli lw'obeera awo ng'oli mu kumanya, nga ne muliraano awo mumanyi, takutawaanya, buli ky'okola aba asobola okukimanya. Era ne wekiba sikirabise bulungi mu maaso ge, aba asobola okumanya amakulu ag'omunda amakusike, n'amanya nti oyo nno kino kye yakoze yabadde yeetaasa. Owulidde? Yes, kituufu. Yabadde yeetaasa. Kakati, okwezuula kiki? Okwezuula kwe kwemanya gwe ng'omuntu. Kye njagala tumanye, bassebo ne bannyabo, ensi eno tetugibeerako omulundi gumu. Ensi eno tugibeerako emirundi mingi. Omuzungu kyayita recurring, kuganga tuddamu ne tubeerako. Ojja n'obeerako n'okula n'ofa, n'oddamu n'obbulukuka n'ofa, n'oddamu n'obbulukuka n'ofa. Kati, kiki ekikufuula ow'amaanyi mu nsi muno? Ekikufuula ow'amaanyi kwezuula. Ebintu bye wakola ku mulembe guli na guli na guli, n'obanga bw'ojja ku mulembe guno, osobola okufuna okumanya kwabyo, kubanga byonna bibeera programmed mu ggwe. Bwe tuba tukola emirimu gyaffe, okwezuula. Kakati, bwe tuzaalibwa, tuyonka. Ekyo teryaki tusomesa. Era kye nabasomesaako wali mu butonde, nti obutonde buli programmed mu ffe, bwatuteekebwamu mu ffe munda, tubumanyi. Mwana bw'azaalibwa teryamugamba nti yonka, wazira bw'omuteeka ku bbeere aba amanyi ekyokkola. Bw'afuna ekimutawaanya aba amanyi ekyokkola era akaaba. Bw'afuna ekimusanyusa aseka. Ezo programu ziri inbuilt mu ffe. Oyo hardware ali muli munda. Kaakati, bye tujja tukola byonna byonna byeyongereza ku eyo programu eri inbuilt mu ffe. Katugeze, okuze n'ova mu myaka egy'ekito n'otandika okusoma. Buli ky'okola nga kikwatagana n'omwoyo gwo ebeera programu, era programu eyo eteekebwa mu romu wo, yeegattako mu romu wo. Buli ky'okola nga kikwatagana n'omwoyo gwo kiteekebwa mu romu wo. Kaakati, bwe kiba kirungi era kigendayo, bwe kiba kibi era kigendayo. Kati ne tuwangala mu bulamu buno, n'ojja muntu mukulu, n'ofuuka katugeze n'ofuuka musomesa, mu kusomesa okwo n'oba ng'oli so attached, n'okwata ku myoyo gy'abantu, okubasitula na buli kimu, zonna ezo programu ne zigendayo. Kati bw'odda, kiseera kituuka n'ofa. Wano okufa mu Buganda kiri nti ofa as in changing, n'okyuka n'okyuka, okufuula embeera, abadde omuntu n'ofuuka omwoyo, kwe bayita okufa. Kati kiseera kituuka n'ofa. Kati bw'ofa, guno omubiri gwe gufa, omwoyo tegukola ki? Tegufa. Eyo naye ejja kuba gujja kuba musomo mulamba, tulabe kiki ekituukawo ng'omuntu ofudde. Kaakati, bw'omala okuba nti ofudde, omwoyo gwe ne gubaawo, biri byonna guba gubimanyi. Kyekiri kye nabagamba nti wezuule. Kisoboka okuba nti bwe bali kuyita ggwe nga senga w'abaana b'olidda, oba omanyi ekyokwogera. Kikulu nnyo okukulaakulanya obulamu bwaffe obw'omwoyo. Tusigala tuli ba mugaso eri abo be twagala. Mu ngeri eyo osobola okutaasa, osobola okuwabula, osobola okukola ebintu bingi. Mugaane mwemulugunya, mutuyita emizimu ne gikomawo ne gisirika, gyogere ki? Tegimanyi kyakwogera. Gyabeera ku nsi kuno gyo gyennyini gyalimu okwemanya, gyalimu okwezuula, gyalimu okutuukiriza kye gyali girina okukola. Kaakati oguyise guzze. Bagamba mbu simanyi bagusimbako eddagala eryawa. Giba tegimanyi kyakwogera, tegiri aware. Kaakati,
mu process eno y'okwezuula etambula bw'eti. Mu buntu osooka n'omanya abakuzaala, n'omanya nti nze ndi mwana wa gundi. Kitange oyo naye alina kitaawe oyo alina kitaawe, kati ate ne kitaawe oyo alina kitaawe. Mange ye gundi, maama alina nnyina, ne nnyina alina nnyina, ne nnyina alina nnyina. Egyo emitendera egigenda gikyuka eyo bwe bayita obujjajjaabwo. Obujjajja kikulu nnyo okubumanya, kubanga bw'omala okubumanya oyanguyirwa oba ng'afunye entonekeze ey'ekyo kyoli. Mugaye ne mugaye nti nze tebinkwatako, abo baali bazaala bakadde bange, nze tebanzaala. Naye ate mu musaayi gwo mulimu ogwabali, mweguli guli mu misuwa omwo gutambula. Obujjajja kikulu nnyo okubumanya. Kati bw'omala okubumanya, wano mu Buganda tulina omukolo gwe bayita okwalula. Okwalula kuno kwabanga kukulu nnyo mu mayu ne mu bika by'abantu. Olw'ensonga, kye kyakakasanga omwana nti mu lujjo olwo mu nnyumba eyo era mu kika ekyo mwazaalibwa era mwana wa ggwanga eryo. Abazadde baaganyirwanga mu nsonga eyo, naye ate omwana yasinganga okuganyirwa mu nsonga eyo. Era na guno ogw'okwalula gujja kuba musomo mulamba. Tutunuulire emigaso na butya na buli kimu ebyabanga mu kwalula. Kakati gwe omwana ataayalulwa, ki ekituukawo nga toyaluddwa? Enkoko ejja n'ebiika amagi gaayo, bw'emala okugabiika n'egamaamira. Ennaku ziba 2 mu 1 enkoko z'emaamira ki? Era bw'emala ekuŋŋaanya obwana obwaluddwa n'etambula nabwo n'etandika obutakulira. Kati kali akataayalulwa libazize era libajji nga zize, liba n'emirimu mingi nga mufe abatudde mu by'obuwangwa. Ejje lyezize neera n'emirimu gyalyo tegibeere no mu bya bulamu nti oba onoolirya. Aa, eryo ejje zize emirimu gyalyo era gibeera eyo mu myoyo, era nakyo lumu tujja kisomako. Kaakati mbuulira gwe bataayalula, oli mu kiti ki? Oli mu kiti kiri ekyejjezize. Kati bw'ovaawo ng'olyoka otandika, nze Lubaale mukoledde kino, Lubaale mukoledde kiri, Lubaale mukoledde kiri, naye tandabawo, tampulira, tankola ki? Naye muganda wange oli zize, tewayalulwa. Okwalula eringa process ekulaga eri eri bajjajjaabo nti ono muzzukulu wammwe. Ekwentaitolinga okubanga ofuna privileges zonna ezijjira eri abaana abo. Amakulu nti Lubaalewo ng'agabirira, nga bw'olaba enkoko bw'etakulira obwana, of course obwayaludde bwe bugenda okulya. Kati lyejjize linaakomplaininga litya nti nze sirya, liri already liri mu kisusunku, teryaluddwa. Kakati kyengezaako okubalaga nti ezo zonna nsonga nkulu. Oba oli muto oba oli mukulu, kiba kakatako naddala nga bakadde bammwe bakyaliwo okubagamba nti bannaye mutwalule. Ffe Lubaale atuboola kubanga atulabange amagi amazize, tetwayalulwa. Mubatuuze kubanga kati mukuze, mubatuuze mbagambe taata ne maama
twagala kwalulwa. Kikolebwa essaawa yonna, kikolebwa obudde bwonna, ne bw'oba mukulu ne bw'oba muto, kikolebwa. Akalira kakabenga wekali, kakabenga tekaliwo, ogwo omukolo gusobola okukolebwa. Era bwe kiba kibatawaanyizzaamu, nze mba nsobola obbabuulira nti osobola okukola bw'oti ne bw'oti ne bw'oti. N'oba nga oyalulwa ewammwe lubaale n'aba nga akumanya. Omukulu w'ekika asobola okukikola, mukulu w'olunyiriri asobola okukikola, ow'omutuba, ow'essiga, ow'enju. Yenna omuntu atudde mu bukulu obwo aba asobola okukola ekintu ekyo. Kaakati bwe mumala okwalulwa, n'oba ng'oli mukakafu nti kino ky'ekika kyange. Bw'oba nga toyina bw'osobola kukikola, katugeze. Taata yaleka maama n'olubuto, maama teyamanya taata gye bamuzaala. Maama olwamala okuzaala ye n'atema. N'aba nga taliiwo. Kati baziya kisa ne bakukuza. Kati nga gwe embeera gy'okoze ki? Gy'okuliddemu. Mu ngeri eyo ate era naawe osobola okwalulwa. Osobola okwalulwa era oyalulirwa mu misambwa. Kubanga jjo giba gimanyi ffe baani ne gye tuva na buli kimu. Era ofuna emmwanyi n'ogenda ewa jjajja mu kasawo ennyanja ne weeyanjula n'abannyonnyola dda osobola otya okwogera n'omusambwa. Jjajja Mukasa n'alongo Nalubaale be bannannyini zadde. Gw'ogendayo ne weeyanjula n'ogamba nti ayi maama Nalongo Nalubaale, ndi mwana nazaalibwa buzaalibwa naye nagenda okutegeera nga simanyi bakadde bange naye nzize maama ku nsonga eno ey'okwalulwa. So se kweyanjula gy'oli nga nsaba onjalule. Ntambule mu nsi muno nga sirizize wazira nga nange nfuna ku miganyulo abo abaayalulwa gye bafuna. Kale bannaye temwerabira ku subscribinga na ku likinga channel yaffe. Mulite. Kale n'okusharinga okumanya kuno. Kaakati bw'omala okweyanjula eri maama n'onaabako mu maaso amayengo gaba mwenda n'osenayo okwo ku mazzi age ag'ennyanja omukolo gwe tukukolera ku nnyanja. Mwe abatali kumpi na nnyanja. Abatali kumpi na nnyanja. Ngezaako okunoonya bwe musobola kukola mukolo ogwo. Abatali kumpi na nnyanja. Kati nga mmwe abali emitala w'amayanja okola bw'oti. Bw'obeera musajja okeera ku makya awo mambya w'asalira. Simanyi bamanga ge mulimu mambya asala. Naffe newaffe asala essaawa 11:45. Kati gwe kitwale nti ssaawa 11:45 mambya aba asala. Era gwe ky'okola gwe zuukuka. Ng'oyambadde empale yokka nga toli mu ssaati. Fulume ebweru. Bw'oba toyina mmwanyi zino ezaffe gula ne sikaffe era ziba mmwanyi. Okwate emiwulo ebiri ogigabula ebuvanjuba ogambe nti kale mwenna bajjajjanga ab'envanjuba be mmanyi ne be simanyi mbawadde akattamukago kano nga nsaba okwalulwa okuva n'olwaleero. Nze gundi ndi mutabani wa gundi, ndi muzzukulu wa gundi, ndi muzzukulu wa gundi. Manga nzaala ye gundi, ndi musajja wa kika kino, neddira kino, akabbiro kino, oba ndi wa ggwanga bweri tigwe lyonna eggwanga lyo. Nsaba nange nfune ku miganyulo gyabo abaayalulwa. Kubanga bangi gye tuli tetumanyi oba twayalulwa oba tetwayalulwa naye tulabira awo ebintu nga tebitambula nga bwe tukola ki? Bwe tubisuubira kutambula. Bw'omala ng'okyuka ng'otunula ebugwanjuba ng'era nayo okikola. Ng'obakoola mwenna ab'ebugwanjuba ayo bakama bange mbakoodde mwenna ab'ebugwanjuba. Nze gundi. Manga nzaala ye gundi. Kitange ye gundi oba saabamanya
Naye n'ensingi beera mu bubeezi, kale mwe bajjajjange mmanyi mummanyi, n'okusinga nze bwe nneemanyi. Bwe ntyo nno nsaba, ayi bakama bange. Nange njalulwe, nneme kutambula mu nsi muno nga simanyiddwa. Bw'oma n'okyuka ebukiikakkono, n'okyuka ebukiikaddyo, ng'era okola ekintu kye kimu, n'oweerezaako ne mubwaki wanuka Ssaalongo, eyo awasibuka amaanyi gonna. Bannayi nsubira mukitegedde bulungi. Bannayi abatategedde osobola okunkubira ku ssimu yange. Eri 0754475657. N'ennyongera okukulungamya. Oba osobola okuweereza WhatsApp 0706559 Osobola okukuba essimu, osobola okuweereza WhatsApp, osobola okubuuza kyonna kye wandyagadde okumanya mu bulambulukufu bwakyo. Kale nitusaba okuba nga twalulwa mu mbeera eyo. Okwalulwa kuno kubeera kuggulirwa, kubeera kwanjulwa eri amaanyi g'ensi eno. Omanyike nti naawe w'oli, oli existent. Mukiraba. Kaakati bw'omala okumanyika, manya Abaganda bagamba obumanyi bukira obuzira. Omuzira ng'akyewaasiira wali, ono omunafu ayina abamanyi, baba bamusimbye emabega. Bagamba, ono mwana wa gundi tojja mmukwatako ssebo. Yadde oli w'amaanyi naye tojja kukola ki? Tojja mmukwatako. Kale, bwe bukulu bw'okumanyika. Kale, mu nsonga y'okwezuula, bwe tumala okumanya nti kati twaluddwa. Era bwe tukola emikolo egyo, wabaawo okwanukula. Tojja kukikola mulundi gumu, ogambe nti kati kyalamye. Wazira okikola, tukola ennaku ssatu, tukola ennaku mwenda. Era bw'oba okikoze n'okimatiza, mu mutima gw'owulira ng'okimatiza, era ebiseera ebisinga ofuna n'okwanukulwa mu bulambulukufu, oluusi mu birooto, oluusi mu bikolwa, naye ng'ofuna okwanukulwa n'omanya nti ekintu kyange nno kye mbadde ntambuza ennaku zino kyalase. Kale temukoowa kuddingana mikolo gino gye mbasomesa olw'okuganyulwa. Oluusi abantu abo be twogera nabo bamanyi okusirika ne beefuula batawulira kye tubagamba. Naye ggwe tokoowa kukonkona, addingana amawolu yagaggyamu omukkuto. Era kino nkibakuutira bannayi, tokoowa. Bw'obanga olina ky'oluubirira tokoowa, naddala ng'oyogera naabo bakama baffe. Kisooka njagala mumanye nti abamu banyiivu, si lwakuba nti twabasobya, wazira bajjajjaffe baabasobya. Ne babakuba amabega. Kaakati bw'omukoola sooka ne yeefuula ssebo atawulira. Neefuula ddala atawulira. N'ogamba nze nagenda ettanda n'enkiika ennaku mwenda, naye omukulu saamuwuliza, asambula bako nalota nga ebintu bye sitegeera. Ndongoota na bino, ndongoota na biri, mpa wamuka, ndoota bangoba n'amajambiya. Byonna bibaamu. Naye nga oluusi aba akugezesa alabe, oli serious. Onookolako gumu ebiri esatu okwowe? No, toyina kukoowa. Toyina kukoowa kubanga omutendera oguddako ng'ovudde awo ate guba mugonvuko kubanga tolowo omaze okugulirwa. Kale okiddingana n'okiddingana n'okiddingana. N'omanya nti nkozeyo ennaku zange mwenda, kannindirire mpulire ananyanukula. Mufune ebitabo muwandiike ebirooto ebyo kubanga bibaamu eddoboozi ddene ddala eryogera ku kiki kyetteekeddwa okuzzaako nga tukola. Bw'omala okukola omukolo ng'ogwo, oyinza okufuna ekirooto nga kiringa ekikugamba nti, munnange abo b'olanyizza si be babo, si be bakuzaala, omusaayi gwo teguli eyo. Ekintu ky'ogenda okubuusabuusa kubanga gw'oli mukakafu nti maama wo yakuzaala wa kitaawo. Ogenda okukinoonyereza ng'obuzibu tebwali ku maama, wazira tebwali ku jjajja mukyala eyazaala taata. Ensobi gye yakola ki? Gye yatandikira. Kaga ye taata yennyini ye yakyama, yaliko obusobu, yatali wa kika ekyo ggwe ky'olowooza nti kye kikyo. Oba mukitegeera? Kale ebyo byonna bw'okola omukolo ng'ogwo ogw'okunoonya okwezuula, oba osobola okubitegeera. Tugambye nti okwalulwa. Bw'oba gy'oli toyina ddagala lyonna, naaba,
Funa amazzi nga meereere oteekemu akattamukago. Akattamukago tugambye kaba kattamukago. Oba oguze kaawa gwe banywera ku chai, oba Nescafe, oba ki, gwe gamba nti kano kattamukago kayenge mu mazzi ago. Oganabe. Ogambe nti ekigendererwa mu kino kuntukuza nsobole okwogera ne bajjajjange. Banambululire ku nsonga bw'eti gye njagala okumanya. Era bw'omala okunaabako, bw'oba ogenda okwebaka, fukamira. Fukamira, yogera ensonga gy'oliko. Kati awo nga bukya, fuluma, yogerera ebweru ensonga eyo gy'oyagala. Bw'oba tosobola kufuluma bweru nga mu butuufu embeera ekufunzizza nnyo oli. Oyinza okuba bakusuza busuza nga banaabuuza owaayo n'afuluma ng'amatumbi mu kino ekitundu ekirimu ababbi ayagala kutubbisa. Kikolerawo mu kisenge kyo. Kubanga bali bakamaabo oyita nabo era bamanya embeera mw'oli. Gwe manya kimu nti oguliddwa era essaawa eyo buli omu alindiridde okuwuliriza ky'oyogera. Nabagamba nti abakulu abo bwe baba batubanja na buli kimu kye basinga okwagala recognition kubamanya nti weebali bo kye basinga okwagala. Nga naawe bw'oli kyagala gye bujjako eyo ng'olaba abazzukulu bwe bakwogerako nyagala ejjajja gundi. Nze namulabako, nze saamulabako, nze namulabako, nze saamulabako. Wamma yakubanga jjita nti aa yagikubanga nze namulaba. Ebintu bwe bityo kwegamba that is your existence. Osigaddeko ku nsi ng'olina n'abakwogerako. Ffenna kye tuluubirira. Kale nsaba tukole omukolo ogwo tusubscribinge channel ya feno tujisharinge era tujilikinge kwega ffenna tusobole okufunamu omuganyiro mu nsomo gino gye tusoma. Omulundi oguddako tujja kumanya bw'omala okukola omukolo ogwo ogw'okwalulwa. Kiki ekiddako? Kale bannange tuddemu nate era tuwuliziganye omulundi ogundi akuume.